Omusawo abaddagezesebwa Dennis Kuteesa ye yakwatiddwa poliisi y'Entebbe ku bigambibwa nti abadde yeekakatika ku bakyala b'embuto ababa bagenzeeyo okwekebejjebwa mu buwaze. Bigambibwa nti abadde agenda mu waadi ey'okukebera abakyala ebitundu eby'ekyama naddala abalina embuto n'abatalina mbuto ng'ajja n'abatwala mu kasengeke w'akolera emirimu gye. N'abasaba okuba nti nabawa substance ekibawooza nti no chloroform kuba tetunafuna tetunabajeekebejja bulungi mu laboratory okuvaayo okukakasiza ddala nti chloroform era abantu bano bamala okuzirika olw'eddagala eribaabadde bateereddwako kigambibwa omwami ono abadde abakakkanako ng'abakozesa. Ng'asinziira mu lukungaana lwa bannamawulire ku kitebe kya poliisi e Naggulu, amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala, Luke Owesigire, ategeezezza nga okukwata Dennis bwe kyaddiridde abamu ku bakyala abalwalira mu ddwaliro lino okuloopa Dennis ku poliisi nga bamulumiriza okubakolako ebitasaana. Kino kyava ku bakyala babiri, omu ku bo yatutegeeza nti ono yali amukakka okumuwa chloroform ono okumwebasa asooka amukoleko. Ekyomukisa omulungi ono yagaana n'afunayo omukyala omulala ye yakkiriza n'abaako byamukola era twamaze ddofuna sample okuva mu bitundu eby'ekyama ebiyinza okukakasa oba amaziga ag'ekisajja mwegali ze tututte wano ku laboratory zaffe wano e Naggulu. Luke Owesigire ategeezezza nga bwe balina ne bye bazudde mu kasenge Dennis kabadde akakalabizaamu emirimu gye ebiriko bye biraga ku kyamukwasizza. Bwe twakoze okwekebejja mu kasenge kabadde asulamu mu ddwaliro tulina ekiwandiiko kye twaguddeko nga ebbaluwa eno yali agiwandiikira omu ku bapasita wano e Kampala okuba nti namusabira ku birowoozo by'ayina ebikyamu eby'okukabasanya oba okukozesa abakyala era nga badde asaba ekirowoozo kino kimuveemu. Twakukakasa oba eno handwriting ye then n'okuba nti no tuzudde ebiragalagala byetutebeeza okuba nti no chloroform mu kasenge era mwabadde asula ku ddwaliro awo ebitalina kubeera mu kasengeke so tumuyina nga bwe tugenda maaso n'okunoonyereza. Mu ngeri y'emu ekitongole ky'amakomera kyanukudde abagambanga bwe baata omubaka Segirinya ne Sewanyana mu bukyamu era ne kibajjukizanga ssemateeka bwakiwa olukusa okuta omusibe yenna wadde waba tewali baluganda lwe oba bapuliida. Ndi wano kukakasa eggwanga nti honorable Segirinya ne honorable Sewanyana tetwabayimbula mu bukyamu. Ebiwandiiko byali bisatu ebyali byetaagisa era twabifuna ne tulyoka tubayimbula. Ensalawo ya kkooti kuba nti abasibe bano ababiri bayimbulwe. Receipt gye basasulirako ssente mu banka ekakasa nti ssente za kkooti ezakakalo ka kkooti zasasuddwa. N'ekiwandiiko ekiva eri mu kkooti nga kiragira nti OC ayimbule abasibe. Bwe twamala obifuna electronically tewaliwo kabuuza oba okwekebeja kulinda ebirala nti abasibe balina okukuuma. So OC naye kye yakola n'ayimbula basibe. Ate tewaliwo etteeka eritukugira nti omusibe bw'abeera mu kkomera tuba tulina omuwaayo okuba enganda ze oba ku bapuliida be. Tekiriimu. Etteeka ligamba nti omusibe bw'aba ekiseera ekituuse eky'omuyimbula bwe tumu escortinga oba okumuwerekera ne tumutuusa ekkomera werikoma n'akwata amakubo ge ne yeegendera era bwe tutyo bwe twakola kye kiriwo. Omwogezi w'ekitongole kino Frank Baine era alabudde abantu okwegendereza abafere abali mu kucupula ebibanja bya Facebook zaakulira ekitongole ky'amakomera n'omumyuka we nga balaganga bwe baagala okuyingiza abasirikale abapya n'okukuza abamu ku basirikale wabula ng'ab'enganda zaabwe balina okusooka okuweereza ssente. Rojimu gye tuyina ekyali kutrainingibwa era tusuubira nti bwenaaba yakufuluma ejja kufuluma nga mugwa munaana oba gwa mwenda. Eyo grupu bwebanga tenaba kufuluma tuba tetusobola kuyingiza abalala. So n'olwekyo si bituufu bino ebyokugamba nti twagala kuyingiza abasirikale ab'eddaala erya woda ne wardress ennaku zino. Anaakugambako
manyanti oyu mufere era tota kulimba kuwe sente era nebwe bange kisere ekyo kuyingira kituuse tetusaba sente kubanga jino mirimu ja government jatekebwawo kubanti bana Uganda basobola okukola emirimu jino bwe bange bakoze interview ne bayitawo nga sikusasula sente abakuba amasimu kuro abatabanyi babwe ne bawala babwe nti basebagala ndende babagambye basindike ku sente batabanyi babo bakuzibwe madala babalimba atabo ababalimba sina basirikale ba prison bakoni meni benyini bafere Paul Mugaba yabadde ku Radio Delta TV amasukuru.